Time is fast spent, naye butambudde lwa ssanyu Mukama lyalese mu nnyumba ye. but has been of the joy that the Lord has brought in Si his kintu house. ekibeerawo buli lunaku. It's something that happens Nolwekyo usually. mbasaba tugumiikirize. So I beseech you to be a little patient tuwulire ekigambo. and we listen to the word Mu linnya erya in the Yesu. name of Jesus Christ. Amen. How do we say amen? May God bless you. Nakusinzanga Mukama, nakusinzanga Mukama, olw'ekisa kye kingi n'olw'okwagala kwo kungi n'olw'amaanyi go bindeetera okutya n'okukugulumiza. Nakusinzanga Mukama, nakusinzanga Mukama, nakusinzanga Mukama, olw'ekisa kye kingi olw'okwagala kwo kungi n'olw'amaanyi go bindeetera okutya n'okukugulumiza. Hallelujah. Amen. Tweyanziza nnyo abayimbi okumbakingako. Thank you so much, the Wadde singers. nga mbadde mbavuga eno naye temufaayo, byonna birungi mu maaso ga Mukama. Amen. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Abayimbi muddeyoko mu bifo byammwe. You may go and take up your seats. Mbaaniriza nnyo mwenna mu linnya erya Yesu. I welcome you all in the Jesus' name. Era twebaza Katonda ku lw'ebikulu n'ebyamaanyi by'akola. And I thank God for the great things that He's doing. Amannya gange nze Mami Imelda. She's called Mam Imelda. Ndi omu ku bakadde b'ekkanisa mu kifo kino. I'm among of the elders of the church in this place. Era nga nina abaana 4. I have 4 children. Nina n'abazzukulu 13. And 13 grandchildren. Amina. Amen. Atakubye engalo naawe siri kubanga ozadde. Amina. Nimba bambi nsaaga. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Bannange neebaza Katonda. I thank God ku lw'ebikulu n'ebyamaanyi by'atukoledde. for the great things He has done. Obudde bwakyo. Everything has its own time. Nkakasizza ekigambo Bible kye yawandiika nti buli kimu kirina obudde bwakyo. I'm assured of the word that the Bible is spoken about. Everything has its own time. Ne Musumba Lilian gyali kati ndowooza akirabye. Even Pastor Ian has seen now. Wano tumazeewo emyaka gigenda mwena. Obeeta gigenda mwena. 4 years now down the Lord. Okuva le twajja wano twasaba essaala ey'okutukyusiza ssente mu tere. We prayed a prayer for God to change the money into lira from the dollar. We prayed and we stopped and we left it. Amen. Ne twegayira Katonda ne tusiiba batukyusiza ssente mu tere nga ssente zituyinze. We interceded for them to exchange and we paid them in lira. Katonda alina obudde bwe. But God has His own timing. Naawe alina essaala gy'osaba ng'olaba ekyagaanya okuddamu. And for yes, having a prayer that seems unanswered. Go on patiently. God is going to answer you. Amen. Katonda ajja kwanukula kubanga olaba yanukudde essaala eno okuza dola mu tere. If God has answered this prayer of changing money into lila, He will answer your prayer too. Everything is possible with Him. Omusomi waffe oba alina akazindaalo already simanyi. I don't know whether the reader is having a microphone yet.
nina olwaleero nina ekigambo Mukama kyampadde. There is a word that the Lord has given Kigamba me. nti bw'otowuliriza ddoboozi lya Mukama, If you do not listen to the voice of the Lord, Sitaani akwewangulira. the devil wins over you. Hallelujah. Kozesa kano ndowooza. Hallelujah. Mukama akwewangulira singa towuliriza ddoboozi lya Sitaani akwewangulira singa towuliriza ddoboozi lya If you don't listen to the voice of the Lord, the devil wins you. Tulina eddoboozi lya Mukama, We have the voice of the tulina Lord eddoboozi lya Sitaani, and the voice of the tulina devil eddoboozi ly'abantu. and the voice of the Njagala people. kulaba ku balina Bible zammwe bazimpanikireko mu nsonyiwe bambi. Ndi mukadde wa kkanisa If you have your temunyiiga. Bible, hold it Njagala buli up. alina Bible agimpanikireko njirabe. Amiina. Abalina Bible tebawera naba. Amiina nnyo. Naye ate ekibiina kirimu abantu abasukka mu 3. Bambi tubeegayirira bakwano. Mugule Bible. Ekigambo bw'oba tolina Bible ojja kisanga wano ate era okirekewo. If you don't want the Bible, you miss the word here and Mukama leave it yebazibwe. here. Amen. Buli lw'onoosomerwa Whenever you are ready for the word, nga tojja kuddako obisome, without going to read again, obeera ng'ayozeza n'oyanika mu ttaka. it's like you washing the clothes and put them down. Tolina kikujjukiza. Bayibuli eno erina bingi nnyo by'olina okuyiga. The Bible holds a lot of things that you have to know to Mukama understand. yebazibwe. Amen. Musumba yayimirira wano n'abagamba nti abatalina Bible mu ndaba beetaaga okufuna Bible, naye alabika teyafunayo n'omu. Pastor Surian said people don't have Bibles, could see him, Mukama yebazibwe. but I think he didn't get Njagala any. tugende munaatusonyiwa obudde bugenzeeko naye tugumiikirize ng'omusumba bw'asabye. Let's be patient a Omusomi little. wa Bible alina akazindaalo. Njagala tugende mu kigambo mu 1 Samuel ekisooka 28. Ngenda kubyanguya atalina Bible owoomye. 1 Samuel Kubanga chapter obadde ojja 28. kubiraba n'awaka. Naye Mukama akuwa omukisa ate era akugabirire ofune Bible. May God bless you and you get a Bible. Samuel ekisooka 28 olunyiri okuva ku lwokusatu okutuuka ku lwomukaaga. Hallelujah. Amen. Samuel ekisooka essula ya 28 n'olunyiri olwokusatu agamba bw'ati. Awo Samwiri yali afudde ne Isirayiri yenna baali bamukaabidde ne bamuziika mu Lama mu kibuga kye ye. Era Sawulo yali ajje mu nsi abo abaaliko emizimu n'abafumu. Abo Abafirisuuti ne bakuŋŋaana ne bajja ne basiisira e Sunamu. Awo Sawulo n'akuŋŋaanya Isirayiri yonna ne basiisira ku Girowabu. Awo Sawulo bwe yalaba eggye ly'Abafirisuuti n'atya, omwoyo gwe ne gukankana nnyo. Awo Sawulo bwe yabuuza Mukama n'atamwanukula, newankubadde mu birooto, newankubadde mu Ulimu, newankubadde mu bannabbi. Amiina nnyo. Omwoyo omutukuvu tukukoowola Kitange mu kigambo kyo. Jangu onkozese ng'omuzindaalo kubanga nze sisobola gwe wootali. Jangu oyogere n'abantu bo. Ekigambo ky'ompadde kye bakwateko nga nange kinkwatako. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amiina. Sawulo. Bayibuli egambye nti Samwiri yafa. Samwiri bw'amala okufa. After Samuel dying, Samwiri bw'amala okufa, Sawulo jjukira abadde mu ntalo ebbanga ddene. Saul was in many battles. Samwiri ng'afudde ne bamukungubagira ne wasigalawo Sawulo. After mourning for Samuel, Mukama yebazibwe. Saul had in main. Olunyiri olwokutaano lwatugambye nti awo Sawulo bwe yalaba ajje eri Abafirisuuti n'atya. When Saul saw the army of the Philistines, he feared. Nga naffe bwe tulaba ebintu ebitujjira ne tutya. There we see things that come against us and we fear too. Tulina ebintu ebitujjira naye ne tukankana emmeeme zaffe. There are things that come against us and we fear and we tremble. Olina eggye erikwetoolodde erikutiisizza. There's an army surrounding you and it's making you Sawulo to fear. bw'ali wano bwe yatya. The way Saul is fearing. Oyinza okuba nga ku mulimu gy'oli ewali abakutiisa. Maybe at your workplace, there are people Oyinza intimidate okuba you. nga obufumbo bwe wafumbirwamu abeewaabwe be bakutiisa. Maybe the in-laws in your marriage are against you.
abantu abamu bawasa abantu abamu bafumbirwa. Some people marry, others get married. Jukira musanga family gy'obadde tokulidde. You meet a different family. Kati abamu ne batandika okukyawa, abamu ne bakwagala. Some people hate you, others do love you. N'odduka n'ogamba kangende mbuuze Mukama. And you're like, let me go and run and ask Olunyiriri olw'omusanvu lugambye lutya? 7th verse said, asoma nnolooza onootuula ebyokuwandiika nga tulina bingi. Olw'omusanvu Sawulo ng'atidde. Lindako, Sawulo yagenda okubuuza Mukama, si bwe kiri? Mukama n'atamuddamu. Mukama lwaki teyamuddamu? So went and asked God and God didn't answer him. The reason is olwaleero nange naawe tuyinza okuba nga tusaba Katonda. Maybe today we are praying God. Tulina ebyatuleeta wano. We have reasons why we came here. Naye ebyatuleeta wano twabisaba nga tetunnajja. We prayed before even we came. Naye tusabye emyaka n'ebisiibo. But we prayed days and months. Naye tetunnabifuna. We haven't acquired them yet. Mukama yebazibwe. Waliwo asabye obufumbo emyaka. Someone has prayed for marriage for some years. Omwana emyaka. Others a child. Hallelujah. Amen. Naye wakati mu kusaba ebyo by'oyagala. But in the midst of prayer for what you want, sooka weebuuze lwaki Katonda tanzizeemu. why God is not answering you. Amina. Amen. Omusomi nsaba onsonyiweko tugende mu 15 Samuel nga tetunagenda wano awokwatawo. Tugende mu 15 Samuel olyoka olabe nti tuteekwa okudda emabega tulabe lwaki Katonda tatuddamu. You have to know, you have to get the answer why the Lord doesn't answer our prayers. Kubanga twalokoka. He has to answer us, God will go saved. Twalokoka nga twamwesiga nti yasobola buli kimu. Because we trusted him because he's able of Amina. everything. Amen. Twava gye twava Misiri. We left Egypt ne tudda mu bulokole. And we came in salvation Isirayiri gye ntegeeza. In Israel. Nga yeri buli kirungi kye Whereby there is everything that naye ate ne mu Isirayiri mwe tuli. But in the Israelite land ate tukaaba maziga. We are still mourning. Tusiiba tukaaba ennaku. We are mourning in the morning. Twebuuza lwaki Katonda tatuddamu. Asking why God is not answering our prayers. Saba osome 1 Samuel 15:22. Read for me 1 Samuel 15:22. Amina. Amina nnyo. Okugonda kusinga ki? Is better than the sacrifice. Kusinga ki? And obeying the voice of the Lord is kakati gwe woli awo oli mugonvu. Are you obedient? Amina nnyo. Amen. Abakulembera oba mutuyambe ku mwana oyo bambi ayitamu. Abakukulembera oba abakutwala wonna wadde awaka wadde ku kyalo wadde mu kanisa obagondera. Are you obedient to your leaders? Bw'onooba tobagondedde n'odde mu maaso ga Mukama n'ogamba nti nze Mukama buli kyenkola kyange tekiyita muze buli gwe njogera naye tampuliriza. If you're not obedient to the leaders, then it will be hard for you to be obedient to other Amina people. Nnyo. Amen. Mbadde nsaba akazindalo k'omu interpreter wange mukakyuse nga tekawulikika. Simanyi oba munampita walugezigezi naye mpulira simuwulira. Kati olunyiriri luno lugambye nti okugonda kusinga amasavu gaki? Obedience is better than the fat of the lambs. N'obukakanyavu bulinganga okusinza ebifaananyi ne battalaafi kubanga ogaanye ekigambo kya Mukama naye akugaanye okuba kabaka. Amina. Amen. Kati olwo olunyiriri lukulaga nti bw'osaba Mukama n'otaddibwamu. When you pray to God and you're not answered, alina ensonga lwaki abatakuzeemu. There is always a reason why he doesn't. Naye ensonga gwe wennyini olina okugyekebera. But you have to check for the reason why the Lord doesn't answer you. Because it's inside you. Omanye enkolagana yo ne Katonda wo. You should know your connection, your relationship and your God. Abasumba tebamanyi enkolagana yaffe na Katonda waffe nabo bamanyi enkolagana yaabwe na Katonda waabwe. The pastors don't know our relationship with God, nor do we. Genda ku lunyiriri olw'omusanvu tugenze tuzeeyo ku 28. Went back on Samuel 28 verse 7. Samuel ekisooka 2
olunyiriri olw'omusanvu agamba bw'ati awo Sawulo n'alyoka agamba abaddu be nti munoonyeze omukazi aliko omuzimu ŋŋende gy'ali mubuuze. Abaddu be ne bamugamba nti laba waliwo omukazi aliko omuzimu Edoli. Sawulo ne yeekyusa n'ayambala ebyambalo ebirala n'agenda ye n'abasajja babiri naye ne bajja eri omukazi ekiro n'ayogera nti ndagula nkwegayiridde n'omuzimu onyimusize buli gwe nnaakugambako erinnya. Amiina. Sawulo yeekyusa. So changed. Eyali omuweereza wa Mukama. Who was a servant of God. N'agaana okuwulira eddoboozi lya Mukama. He stopped listening to his voice. N'asalawo Sitaani ate n'amukyusa n'amutwala gy'ali. And he followed the devil. Wano yagaana okuwulira eddoboozi lya Katonda. He failed to listen to the voice of the Lord. Bye yamugamba okukola teyabikola. He did not do what God told him to do. Bw'onoogenda n'osoma mu Samwiri 15 lwonna. If you can read 1 Samuel 15. Ojja kulaba Samwiri lwaki teyayanukulwa. You will know why Samuel so wasn't answered. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Kati Samwiri yali muweereza wa Katonda. Samuel was a servant of God. Mukama n'amutuma okukola bye yakola. And the Lord sent him to do what he did. Ozikirize abantu b'ekitundu bw'ekiti. And go and instruct the other people of this land. Leave not any. Naye olw'okwegomba kw'omuntu. Because of his desires, Samuel bwe yatuukayo yalwana olutalo. When Saul reached fought a battle, ate n'addira ebintu ebya ssava byonna bye yalabayo. He got the fatty things n'abyesigaliza. And he took them. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Kati waliwo okubeera n'omululu. There's being greedy. Waliwo okubeera n'amaddu. There's being greedy. Waliwo obutamatira. There's being unsatisfied. Amina. Amen. Ebintu ebyo byonna byanjawulo. There's different things. Mukama yebazibwe. Amen. Obeera n'omululu. When you are greedy, obeera n'omululu nga gwe buli kyoyagala okyeyagaliza. Everything you see you want it. Bw'obeera n'amaddu. When you are greedy, ne bw'oba bakuwadde osigala okyalina amaddu ku kirala ate ekyo kyennyini olaba tokikkusa. You can't get satisfied with anything they give to you. Obeera n'ebintu nno bingi, ebintu ebyo byanjawulo. There are different things. Kati ne wajja wabeerawo obutamatira. There's what God being unsatisfied. Olina ebintu bingi. When you're having everything, olina sente, you're having money, family eri bulungi, your family is well off, olina omulungi mulungi, you have a good job, olina amaka malungi, you have a nice house, abaana ozaala balungi, you have good children, abaana bagezi mu masomero, children are bright at school, naye nga tomatira. But you are not satisfied at all. You want to even take the little things from the poor. Amina. Amen. You want to take even the little things from the poor people. But the Bible explains and says, every time you are greedy, whenever you are not satisfied, what you have shall also be taken away from you. Praise the name of the Lord. Waliwo olugero olwo baatugerera Dawudi Yesu yagala nti omuntu oli yalina akaana ke. Dawudi bye yakola byali mu kitabu muno. Things that David did were in the Bible. N'omusajja yalina akantu kakazi kaakamu Dawudi yakatwala. And a man had one wife, David took. Dawudi yakatwala n'ate n'amutta. David took and even killed Uriah. Era Mukama yagaana okumwanukula ng'akaana kalwadde. And God did not answer him when the child got sick. Yayenda mw'oli omukazi nga Dawudi alina abakazi bayitirivu. After having many wives, naye omukazi w'oli omu, and Uriah's wife, Dawudi yamwegomba n'amutwala. David desired was unsatisfied and even bared a child. Naye Mukama ono talya nguzi. But God doesn't fail. Akaana bwe kalwala Dawudi yegayirira ne yeesiiga n'enfuufu. When the child got sick, David prayed. Naye Mukama yagamba kajja kufa. But the Lord said the son will die. Yamubuuza ebibuuzo nga 10 naye yagaana omuddamu. David asked God many questions. Olwandibaddenga okumuddamu yamugamba omwana taliwona. He said the child will never be alive. Waliwo okwekyusa kwe tulabye wano mu kigambo. There's changing this Sawulo world. yagezaako okwekyusa yejje mu kifaananyi kiri. He wanted to change from the other image of yeeteke mu kifaananyi ekirala. And putting on an image of another kubanga person. jjukira olunyiriri olwokusatu wano tugambye. Because the third verse told us. Nti abaalina emizimu Sawulo yali amaze okubajjawo. He had killed people with demons. Olwo nga yeefudde omusabye ennyo. Being a prayer warrior, being a saint. That's how we are sometimes. We judge. We
we judge others. Munno kyakoze gwe okiraba nti mu kifo ky'omuwabula ate gwe oyomba buyombi. Instead of helping a person, embeera muno gyayitamu mu kifo ky'omusabira ate gwe ogeya mugeye. Instead of praying for a person, you back them. Munno kyafunye ate oba kyagenda okufuna gwe ate tokyagala. Don't want people who get good things. Okyeyagaliza. You wish them to be yours. Teweeyagaliza nga kitali kikyo. Never wish to take something that's not yours. Never wish to take something that's not yours. Buli omu Katonda alina kye yamuwa. Everyone God gave you everything. Under the sun. Buli omu Katonda Bayibuli egamba. The Bible says, nti nakumanya. I knew you. Nakusanga nakulaba ng'oli mu musaayi kiri mu Ezekiel. You were wali weekulukuunya musaayi. Ezekiel 18. You were in blood. No one could help you. That's what the Bible is speaking about. I came and I helped you. I spoke in one word. I said, be alive. Nobeera mulamu okutuusa leero. You are alive till today and you're here. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Kati bw'oba Katonda yagamba nti beera mulamu. If the Lord said that be alive, obugaga bw'ataakuwe. Don't you think can give you the wealth? Bw'oba Katonda yagamba nti beera mulamu. If said you can be alive, obufumbo bw'ataakuwe. Can give you the marriage? Oba Katonda yagamba nti beera mulamu. If said be alive, ezo ennyumba z'oyagala ne kalina z'ataakuwe. Toyingirira z'oli. naye alina ezize. Mukama yebazibwe. Buli omu alina Katonda kye yamutegekera. Yesu yebazibwe. Kati bw'oneegomba eky'omulala ojja kutuuka ogende ku basawo abalogo. Bw'onoobuuza Katonda nga takuddamu ojja kutendewalirwa ogende ku balogo olowooze nti be banaakuyamba. Katonda bw'anaakugamba ekigambo kye n'ogaana okukiwuliriza ojja kugenda ku balogo. Daba omuntu eyali alowoleza mu Katonda amubuuza n'agaana okumuddamu. Mukama yebazibwe. Omutima gwe gwagenda wa? Gwamuddusiza ku balogo. Nsaba osome ddayo mu 1 Samuel 15 nagaye tobikkawo bambi kubanga tulinayo ekyawandiikibwa kyenjagala ekyo 15 of 1 Samuel 24 verse. Samwiri ekisooka olunyiriro lw'e15 n'olunyiriro lwa 24. Awo Sawulo n'agamba Samwiri nti nayonoona kubanga nasobya ekiragiro kya Mukama n'ebigambo ebyo kubanga n'ebigambo byo natya abantu n'engondera eddoboozi lyabwe. Amiina. Kibaddire bakiwulire bulungi. Abatalina Bayibuli beetaaga bakiwulire. Muggule amatu mukiwulire. Awo Sawulo n'agamba Samwiri nti nayonoona kubanga nasobya ekiragiro kya Mukama n'ebigambo byo kubanga natya abantu n'engondera eddoboozi lyabwe. Mukama yeebazibwe. Gwe bw'onootya abantu owoomye owedde wulira eddoboozi lya Mukama. Listen to the voice of the Lord. Don't listen to the voice of people. Sawulo bwe yawuliriza eddoboozi ly'abantu. When Saul listened to the voice of men, when you go back and chapter 28, eddoboozi ly'abantu lye yawulira wulira gye lyamutwala. See what the voice of men took him to. Genda ku lw'omwenda. Samwiri ekisooka essula ya 28 olunyiriro lw'omwenda. Awo omukazi n'amugamba nti laba omanyi Sawulo bye yakola bwe yazikiriza mu nsi abo abaaliko emizimu n'abafumu. Kale kiki ekikuteesezza obulamu bwange ekyambika okunsinza? Sawulo omulabye yagaana okuwulira eddoboozi lya Katonda n'awuliriza ery'abantu. Kati mu nkomere ali mu balogo, kati ali mu mizimu gy'akoowoola. Njagala ekyo kireme okutuukako. Mukama ayogera. God speaks. Alina emirundi 3. He speaks. Alina answers 3. 3 answers. Alina yes. He has a yes. Alina no. No. Alina wait. Alinda. Lindirira. Wait. Eddoboozi lya Mukama lirinde. Wait for the voice of the Lord. Ekyokulabirako kirabe batugambye nti batusaliddeko ku ssente bazikyusiza ne muki ne mutere. Naye essaala eno ya myaka egi. It has been a 3 years prayer. Abakadde ba wano bayinza okuba banjulira. Emyaka egi tuli ku kutukyusiza ssente mutere. Bring money in tax shilila. At the end of the day Mukama akoze atya. But oluvannyuma Katonda akikoze. Buli lw'obeera ng'osaba Katonda. When you are praying to God, mulindirira ajja kuddamu. Wait, the Lord is going to answer you. Katonda waffe si kiggala.
is not dead, deaf, not blind. Awulira era n'akutereka. He listens and he keeps you. He has a yes, has a no, and in the we don't want to wait. The see where Saul went. Praise the Lord. Saul went in witchcraft to raise spirits. If we had listened to the voice of men, people speak. People will speak, and people take you astray. Praise the Lord. People can turn you and take you away from God and take you to other things. This happened to Saul, and people turned him from the place of the Lord. He had done mistakes. Instead of going back to the place of the Lord, he went to witch doctors. Jukira nti ebintu byamugamba nti no tabizikiriza abizikirize. Listen, the thing they told him to destroy. Abantu basalawo ne bakola bye baagala ne batwalako bye baagala. People choose take away the fatty things and left them to do naye nga ye mukulembeze. Yet he was the leader of them in the battle. And it was a voice to him. Yandibagambye temukwata ku kintu kyonna ebintu byonna byakuzikirizibwa. He would have told them not to touch anything, but he denied. So denied. Kati tuli ku lunyiriri olw'11. Now you're in verse 11. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Olunyiriri olw'11 lutugambye lutya? Awo omukazi n'ayogera nti ani gwe mba nkulinyisiza. Olwo Samwiri yekyusizza yefudde omulala yevudde mu kiti kiri azze mu kiti ky'abalogo. Olabayo kale teebereza. Awo omukazi n'ayogera nti ani gwe mba nkulinyisiza. N'ayogera nti ninyisiza Samwiri. Awo omukazi bwe yalaba Samwiri n'akaaba n'eddoboozi ddene. Omukazi n'agamba Sawulo nti onimbidde ki kubanga ggwe oli Sawulo. Kabaka n'amugamba nti totya kubanga olaba ki. Omukazi n'agamba Sawulo nti ndaba Katonda ng'ava mu ttaka ng'ayambuka. N'amugamba nti embala ye eri etya. N'ayogera nti omukadde ayambuka era ayambuka era yenna yenagiddeko omunagiro. Sawulo n'ategeera nga Samwiri n'avunnama amaaso ge neyeyanza. Wano mu lunyiriri luno olwokusatu baatugambye ku 28:3 baatugambye Samwiri kye yasooka okukola kwe kujjawo abaliko emizimu nga tabeetaaga. Mukama yebazibwe. Waliwo omuntu ayinza okubeera mu maaso go oba abantu abayinza okujja gy'oli. Kati naddala abo abantu ab'emizimu tobeetaaga, togenda beegumbako n'olunaku n'olumu. Bw'oba walokoka omuntu bw'aba alina ensobi z'akola tubeera n'abantu baffe baganda baffe nga basamira. There are people who go to witchcraft. Naye tosobola bagoba. But you cannot chase them. Ate tekiri nti olwokuba tobagobye nti waliwo olunaku lw'olibaagala. There is no any that you love them. Ojja kuba obeetaaga ng'abantu naye nga teweetaaga bikolwa byabwe. Mukama yebazibwe. Kati Samwiri bwe yajjawo abalogo bano. When he destructed the witch doctors, teyasuubira nti ate sitaani ajja kumukola ki kumwagaza okubatuukako. So did not expect the devil to bring him. Daba Samwiri bwe yeekyusa n'agenda ew'omukazi. See how Saul went to the witch doctor. Sawulo n'agenda akoowole emizimu. To call upon the spirits. Ebyo bye twakolanga edda n'ogenda n'ogamba jjajja njagala kino jjajja ebyo. Things was rising up spirits. Amen. Bye twavaamu. Things of old age. Olwaleero bw'oba ng'oli mulokole. Today when you are born again. Tewali nsonga lwaki togumiikiriza n'osalawo ate ogende mu balogo. There's no any reason why you wouldn't wait and you go to witchcraft. Waliwo n'abantu bemmanyi. There are people you know. Naye kiri mu nsi muno. Naye ng'akuba essimu n'atumya eddagala naye ng'ate omulaba mu kkanisa. Calls, takes a phone call and sends people to go and get some witchcraft. Ne bamuweereza sente eddagala ly'emmindi simanya lye taaba. Ne bamuweereza taaba. They sent to him some herbs to use, herb medicine. Ku Sunday n'ajja mu kkanisa. And then on Sunday they appear in church. Kitegeeza ali ku side ki. That means they are on both sides.
kati aba kitegeeza aba yeebuuziza ku Katonda n'aba nga tannamuddamu. Maybe he requested from God and God has not answered. Ye n'agamba kati kanzirukirewa. Now let me rush to the devil. Ate abalogo bagendamu era sikiru tebagenda kukuyamba. They will not help you, those witch doctors. Kubanga abalogo baba nabo baagala ng'oli eri 10 ku kinnaakyo. They want you to be on their side 100%. Bw'oba olimbalimba nti oli eno ate n'obeera n'eno tebajja nabo kukolera ate ne Katonda tajja kukolera. If you are offside, they are not going to work for you. And God won't work for you too. Ojja kubeera wakati. You'll be in the middle. Otandika okulaba munne asaba n'afuna embaga. You see a person praying for wedding and you curse. Ye ali wamu. For him is on one side. Asaba Katonda. He's requesting era God. Katonda amukoledde embaga. And God has done for him a miracle. Asaba Katonda. He's requesting God. Omulimu omulungi. And God gives him a good job. Kati gwe n'olaba omuntu bw'atate n'omufitina. And you see such a person and become envious over them. Bannanga abantu tufuna ebintu eby'enjawulo. People get different things. Naye n'ensaba ya njawulo. But even though we pray is different. Amina. Amen. Tufuna ebintu eby'enjawulo mu Katonda. We get different things in God. Naye njagala mutegeera akantu kano. N'ensaba yaki? The way we pray is also different. Sagala gwe muntu olabe omuntu ng'afunye kyafunye. I don't want you to see a person getting a miracle. Otandika okumufitina. And you start hating Tomanyi them. nsaba ki gy'asaba. You don't know how that person prays. Tomanyi kabira gy'akabira You don't know Katonda how we. he sacrifices his time to God. Gw'oba oyagala byakumukeeka. If one is a thing, sleep. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Abantu bagenda mu zidry. People going dry fasting for 7 days. They become thin. Ng'okanda kuwoza gundi ndowooza takyalina ssente. Maybe there's a money. Okitegeera. Amen. Gw'olowooza takyalina ssente. People seek naye nga ye anoonya Katonda we. People are busy seeking their God. Mukama yeebazibwe. Bw'omala omulaba ng'awangudde. After seeing them victorious. Bannange ate Mukama amuviiriddeyo. And you're like, hey, the Lord has appeared to them. Yanoonya Katonda. He sought God. Tunoonye Katonda nga bwe tusobola okumufuna. Nga bw'akyayinza okufunika. The way still able. Tuleme kutunuulira bannaffe bye bafunye. Let's not look at what people have got. Tunuulira gundi kyafunye oba kyagenda kufuna. Let's not look upon what people are getting and what they are going to get. Oyinza okubanga weerijjako. Maybe the person you are climbing at does not sleep. Ng'asula anoonya Mukama. Is all the night seeking after God. Oyinza okumwerijjako nga n'emisaala gye agifuna n'agikutulyamu wakati n'agiwa Katonda. Maybe even devise the salary and give God. You may go that person when he's having a special prayer that you cannot manage. Muganda wange agambye ku makya wano nti bw'oba oyagala okwebaka soma Bayibuli. If you want to sleep, read the Bible. Ate nga kye kituufu. It's true. Bw'otowakanya devil. If you don't go against the devil, n'osigala ng'ogisoma ojja kwebaka. You can sleep. Kati oli awakanyizza sitaani n'agenda maaso n'okusoma n'awula eddoboozi lya Mukama. A person goes and listens to the voice of the Bw'anaaba Lord. amaze okufuna bw'anaaba alina kyafunye gwe ng'onyiiga tonyiiga. After getting a miracle, you Mukama yeebazibwe. Bambi temunyiiga. Don't Nammwe get abali angry. online. Those who online, temunyiigira nga bafunye oba bagenda kufuna. Never get envy on Munoonye people Katonda. who have got things. Just seek for Katonda God. takoowa ate Katonda tatulekerera. God is never tired. He cannot Ky'okoma leave munoonya us. naye gy'akoma okukuviirayo. The more you seek him, the more you see him. Mukama yeebazibwe. Amen. Kati tugende ku lunyiriro 14 14 lwe twabaddeko. 14th verse. Twabadde ku lunyiriro ki? Olwo 14 lwe tubaddeko. Okay. Tugenda ku lwa 15. Kale. Awo Samwiri n'agamba Sawulo nti lwaki okungolokosa okunninyisa. Sawulo n'addamu nti neeraliikiridde nnyo kubanga Abafirisuuti balwana nange era Katonda anvuddeko so takyannyanukula newankubadde mu bannabbi newankubadde mu birooto kyenvudde nkuyita ontegeeze bye mba nkola. Maama nyabo kati gwe Katonda akuvuddeko ng'ogenda mu misambwa. The Lord has left you. The Lord Mukama has forsaken yeebazibwe. you and Daba then you got Sawulo spirits. ate okwonoonera ddala ebintu yagenda kuyita mizimu. He went to rise spirits. Sawulo yali akyali mulamu. Samuel was still alive. Samwiri yali akyali mulamu. Samuel was still alive. Nga Sawulo tamuwuliriza. And Saul couldn't listen to Samuel. Olwaleero waliwo abakuli mu maaso. Today there are people in front of you. Nga tebannava mu nsi. Before they leave earth. Bagezaako okukuwabula. They've tried to speak to naye you. tokkiriza. But you cannot believe. Kubanga olina ssente. Because you have Samuel in ate there. eky'omukisa omubi. And amazingly. Abatera okuwabula tebaba na ssente. Those people who give advice don't have money. Praise the Lord. Kati ne babanyooma. And they ever minimize. Kati Samwiri akulabudde.
Samuel has alerted you. Naye olw'okuba Samwiri talina ssente. But because he doesn't have some power, toyagala muwuliriza. you don't have to listen to that person. Kabulenga ne tombuulira. You're like, no, don't speak to me. Embeera bw'ekyuka. When situations change, n'otandika okunoonya Samwiri nga and now you tokyamulaba. begin looking for somewhere and it's nowhere to be Saagala seen. kibabeereko. I don't want it to be upon olaba you. ng'akuwabula. When a person gives you some wisdom, tomuyita mulabewo. never take it as an enemy. muleke kulinda abantu abandi budde okumala okuvaawo. Don't wait for people who could have given you advice to mugende leave you, mubakoowoole. and then you go and raise their omuntu spirits. ayinza n'okuba nga teyafa. Maybe a person couldn't even nga die, yavaawo wano n'agenda e Uganda. just left and went to Canada. bannange omwana wange ono ye yannanga ampitiriddeko. mu butuufu oba kale yagenda Canada wonna we yalaga. Anywhere you could go. gwe kati n'olaba nga ate by'oyagala omubuuza And you're like, byetaaga kuteekamu ssente okuba essimu. you need to put in money to call. Amina. Amen. naye yakuli kumpi wano But he was near you. nga toyagala You kuwuliriza. couldn't even listen. toyagala kumanya kubanga talina na ssente. omanyi couldn't abatalina even ssente wish babanyooma. nze ekyo to kyo know. nkiddamu. Amen. okitegeera banyooma nnyo abantu oba tunyooma nnyo abantu abatalina ssente naye ate Katonda aba yabawa amagezi. We undermine people without money. ebiseera Yet ebisinga people give Katonda them tagaba wisdom. byonna. God doesn't give all. Katonda ayinza okuwa amagezi n'atakuwa He ssente. can give you wisdom and doesn't give you Katonda money. ayinza okuwa ssente n'atakuwa Can amagezi. give you money and doesn't give you era wisdom. ensonga lwaki olaba abantu nga balina ssente naye nga bakola bya kito. That's why you see people with money doing ng'alina things ssente they naye nga buli could not mwagamba do. zino ssente ze zamugasa ki. And you're like, what is the use of ate this ng'omwavu money? agamba singa mu kibuga e Kampala In the city of mukulu Joshua Kampala, Njulire abaavu be bakolera pulaani abagagga. it's the poor people that make plans for the rich. abatalina be bakolera abagagga pulaani. It's the poor people that make plans for the rich abamu mostly. bw'amala After, n'amusuula eri. they put them aside. kati wanno Samweri bwe yalinga abuulira Sawulo. When someone was preaching to Saul, Sawulo nga tayagala kumanya. Saul couldn't even hear kati kiseera anything. kituuse ebyawandiikibwa bitugambye agenza ayisa omuzimu gwa Sawulo. Now he has gone to raise the spirit of kati omuntu eyafa Samuel. omwagaza ki nga bwe yali omulamu tewamuwuliriza. Why do you want advice from a person who Mukama died, yeebazibwe. yet when he was alive, you couldn't listen Katonda to him? akozesa abantu God uses people naye ate ne tubanyooma. and we undermine them. Katonda ayinza okwogera n'omuntu n'amugamba genda oyo ogambe omuntu bw'oti ne bw'oti. God can send a person come and talk to you. naye omuntu bw'ajja gy'oli And when a person comes to you, oli olabira ddala nga y'ani oyo ayogera naawe. you look at his poor appearance and you Olenza n'obuuza undermine. Katonda ayogera naawe wekka nze era kitayogera You nange. may ask even him, does God speak to you only? Mukama yeebazibwe. Why can he speak me naye too? ebintu bya Katonda abikola nga bw'ayagala. But God does things kubanga in his Bayibuli way. egamba nti yagamba alyogeza amayinja mu abakulu bwe mutaate mwogedde. The Bible says you could use don't speak if you don't nze bwe speak. nkuwa obubaka Katonda bw'ampadde If I give the message the Lord has given you, n'ogamba nange njagala Katonda ayogere and you're like, let naawe God speak to me. nze ne bwaddemu n'abumpa emirundi 100 Even when he adds them to me Sikuddira. 100 times, I can't come back to you. sikuddira I ate cannot come back to you, sikusalira and I musango cannot judge you, kubanga mba saagala nnyo ate kulaba ng'oswaza Katonda wange. because I don't want you to shame my God. Katonda antumye gy'oli. The God who has sent me to you, bw'oba osazeewo okumunyooma If olw'okuba nze he said gwagambye under sina bwe ndi. because I'm not worth it talking to Ngamba you, Mukama I say, God, oyagala ayogere naawe. you Mukama want him to speak to yeebazibwe you, naye tayogedde naawe but he has not spoken to you. naye ayagala okubuulira. But he wants to speak you, to tell you something. kati bw'ayogera nange nkugambe If he talks to me and tells me to tell you, bwe n'oŋŋamba nti njagala nange amale okwogera and nange you're like, let him come direct and speaks to me, ebiddirira tosobola kubinnenyeza. you cannot blame me for what comes next. Tonnenyeza kiddirira kubanga ebyo mbirabyeko bingi. You cannot Bingi. blame me for what comes next, because I've seen many. tulemenga okunyooma eddoboozi lya Mukama. Never undermine the voice of the Lord Eddoboozi through lya any Mukama liyita person. mu bintu bingi. It comes through different things. naye bwe tuwuliriza eddoboozi lya Sitaani But if you listen the voice of the devil, kati wulira wuno Sawulo gy'ali. now listen to where Ali mu Saul has kubuuza gone. mizimu. Has gone to quest for Yesu the yeebazibwe. demons. Amen. Olunyi lw'omukaaga lugambye lutya? Verse 16 says, Sawulo ng'akyebuuza alabe ky'aba akola ng'akibuuza omuzimu. asking a demon what Genda to ku do. 16. awo Samwiri n'ayogera nti ombuuliza ki nze nno nga Mukama akuvuddeko. Amiina. Lwaki obuuza omuzimu nga Mukama akuvuddeko? Katonda bw'aba akugyeko omukono gwe
If the Lord has taken away his hand from you, anything you do, anywhere you go, even when you go underneath the water, when the Lord has taken out his hand, even when you take out his hand from you, listen to his voice, and never undermine people that bring that message. Amen. Era ng'afuuse awo Samwiri n'ayogera nti ombuuliza ki nze Mukama ng'akuvuddeko era ng'ofuuse mulabe wo ng'afuuse mulabe wo era Mukama yeekoledde omulimu nga bwe yayogerera mu nze era Mukama akyusizza obwakabaka oli ku lunyiriri ki 17. Okay. Era Mukama yeekoledde omulimu nga bwe yayogerera mu nze era Mukama ayuzizza obwakabaka ng'abujja mu mukono gwo era abuwadde muliraanwawo Dawudi. Muliraanwawo omusajja bamukutwalako nno owulidde ebyawandiikibwa mukyala bamukutwalako wulira eddoboozi lya Mukama omukyala bagenda bannayiba mutwala bambi tebajja batwala mu linnya erya Yesu naye nga ekyo kigende wala omulokole tebayinza mubba naye nga Bayibuli etugambye nti omulimu Mukama yamujjako omukono Samuel n'aguwa muliraanwa we. The Lord took away his hand and gave the hand to the neighbor. The neighbor was David. Mwandikyetegereza nnyo mu abafumbo. Omuntu oyinza okuba mu ddyayo omusajja n'omukyala nga mukwatagana. You may be in your marriage together. Ne wajja wabaawo ebibaawo kubanga things happen a little. Ebiseera ebisinga obulungi era omuyaga gubeerawo ne gugenda. Storms rise. Sitaani n'ajja aleeta omuyaga. And the devil comes and brings a storm. Sitaani bw'aleeta omuyaga. When the devil brings a storm. Abakyala n'abaami yimirira osabe. Stand and pray. Kubanga bw'onoobanga toyimiridde kusaba. If you don't pray, if you don't stand to pray, omwami bamututte. Your wife, your husband can Katonda yajja omulimu ku Sawulo n'aguwa muliraanwa we. The Lord removed his hand from Saul and gave it to David. Asobola okujjako omwami n'amuwa house girl. Can take away husband to housemaid. Nimbye temubiraba? I've never seen naye that. Kyekigaana ebyo kubaawo. What hinders such things be happen? You being the Prince of God. What you get in prayer, keep it in prayer. When a storm rises, don't go in witch talk. If you go there, you make a mess. Amen. They lie so much too. You have to explain everything going through. Then based on that psychologically to play on your mind. If you don't tell them anything, omukazi wuno mu Bayibuli Samwiri yamulimba. Samuel deceived. Yekyusa Bayibuli etulaze nti Samwiri yekyusa. Omukazi oyo omulokoto yasobola mulaba. So exchange and era Samwiri yasobola yamala kuva mu ntaana omuzimu ne gwojja. Negulako omukazi nti ono Sawulo. And it was this that it was so. Naye nga omukazi yasobola mulaba. Kitegeeza omulogo talina makulu. Then he didn't have powers. Praise the Lord. Talina makulu. She had powers. Genda mu lunyiriri olw'18. Tugenda kumaliriza. We are finishing up. Kubanga tewagondera ddoboozi lya Mukama n'otatuukiriza kiruyi kye ekingi ku Amaleki. Mukama kyavudde akukola ekigambo kino leero. Era nate Mukama anaagabula na Isirayiri. Era nate Mukama anaagabula ne Isirayiri wamu naawe mu mukono gw'Abafirisuuti. Era enkya ggwe ne batabani bo banaaba nange. Mukama anaggabula n'eggye lya Isirayiri mu mukono gw'Abafirisuuti. Mukama yeebazibwe. Olunyiri lugambye bulungi. Samwiri yamugamba nti onzuukusiza ki? Omusajja yeebase tulootwe.
The man was sleeping and saw. Omusajja yefiira. The man was already there. Abantu bagenda ne bakowola emizimu. People go upon tegulina makulu. They are useless. Ate mama wange munnange nalabayo n'abatwala embuzi ku malaalo. Some take goats. Nali nagamba mama wange bwe ndifumbirwa. I told mom that when I get married, nga wali ajja kufuna embuzi zino. Get a car, naye kati mama wange yafa. Now he's dead. Kati embuzi n'agitwala ku malaalo. He takes a goat. Obufumbo buwonze mu mizimu. Now you are dedicating your marriage. Amina. Amen. Oba wali wamusuubiza n'afa. If you had promised her she died, it's done. Mukama yebazibwe. Amen. Tosasulanga bbanja lya mufu. Never ever pay the debt of a dead person on grave. Yesu yebazibwe. Amen. Kati wano Samwiri yagamba munne nti onzuukusiza ki kubanga yabeerangawo nga tamuwuliriza kati amaze okufa amukoowoola. Now his dead is calling him praise and thanks. Amen. Olunyiriro 18 atugambye nti kubanga tewagondera ddoboozi lya Mukama. Because you not obey the voice of the Lord. N'otatuukiriza kirungi. Olaba. Not execute his fear through us upon ebintu Katonda byatugamba okukola ne tubigaana. There are things that the Lord tells us to do deliberately. Nga tugenderedde. Nga tetugaana nti tetumanyi. Maybe not knowing. Naye tubigaana tukimanyi. But deliberately we deny to do them. Kati njagala mbulire ku mateeka gonna ge mumanyi mu Bayibuli. Waliwo gwe bagamba nti nno. Waliwo etteeka gwe bagamba nti etteeka ligamba nti genda oyende. Is there a commandment that says go and do this? Is there? Etteeka likugamba litya? Naye ng'oyenda okigenderedde. So you do it deliberately. Oyenda okimanyi. You go and do fornication. N'oba n'abasajja babiri. You have like 2 men. N'oba n'abakyala basatu. Having like 3 women. Naye ng'okimanyi. Knowing it's a sin. Mukama yebazibwe. Kati ekiseera bwe kituuka nga amazima gakulemye okutegeera. When time comes you fail to know the truth. Ng'olyoka ogamba nti nze gundi tanjagala. You are like this person doesn't kubanga ngambyeko nti lwaki olina abasajja babiri. Because spoken about me that I have 3 women. Gundi tanjagala. kubanga ngambyeko nti lwaki olina abasajja abakazi basatu. Akubuulidde ekituufu. Mukama yebazibwe. Munno bw'akubuulira ekituufu kkiriza. Weebaka okirowoozeeko gambe naye mu butuufu abasajja bano ababiri. Mu butuufu si bya bwa Katonda. Buno bwenzi. Kubanga ayagala kusasula ennyumba. Ayagala okusasula bills. Naye oli mu bwenzi. Ate ojja mu kkanisa. Ogenda n'osinza. Gye bali bangi ku butuuti bayimba n'okuyimba. Naye oli mu bwenzi. Ensinza gy'osinza Katonda takuggyako kirabo kye. Ne bw'onooba osinza eggulu ne likka ojja kusigala ng'osinza. Ne bw'onooba weegayirira ennyenje ne zikunkumuka. Ojja kusigala nga weegayirira naye ng'oli musibe. But when you are in a bondage, Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Ojja kusigala n'obusibe buli. You'll keep in that bondage. Naye ye Katonda ajja kusigala ng'akukozesa. But God will stay using wabula ekikulu kiri kimu kyensaasidde omuntu bw'atyo. Ate nti omuntu bw'atyo alemesa aggala oluggi. Such people hinder. They close the door. Abandiyingidde abaggalira. For people to enter is in the door. Olyagenda n'agamba nti ate oyo gwe tulaba egindi nga yegayirira. The person who is in church. Oli asinza n'asinza n'afiirawo. Who worships, who praises. Ate enkya n'abeera ku kikubo. And on the other days on the streets. A person cannot come in church when he see you in a two-way life. In the salvation of these days, let me stay where I am. The salvation of these days. The salvation of touching, let me stay where I am. Naye tulina okumanya ekibi. We have not judged them. Twebaza Katonda nti motto yaffe wanoga nti we hate sin. Tukyawa ekibi nga kyandikibwa. Tukyawa ekibi ate era Katonda akola byonna. And God does all. N'asaasira. And is merciful. Olunyiriro olwabiri lugambye lutali tumalirako. Awo Sawulo. Awo Sawulo n'alyoka agwa ku ttaka ng'alambadde n'atya nnyo olw'ebigambo bya Samwiri. Ne mutamusigala mu maanyi kubanga yali talidde ku mmere yonna okuzibya obudde n'okukeesa. Musajja wattu kubanga kale emmere enjala yamulumira ki Sawulo. Naffe nno bwe tutyo tubeerawo ne tusiiba ebisibo ne bitumenyera obwereere. We fast for nothing. Ne bitumenya ne tusiiba enjala ne tukalangukira obwereere mazima n'okoga n'oggwaawo. Nenga Katonda ekisibo takiwulidde. When the Lord is not hearing your fasting.
tulina kuwuliriza Katonda bwe tunawuliriza eddoboozi ya Mukama ebisiibo bijja kusiiba tujja bisiiba bituuke mu ggulu. Mukama yeebazibwe. Banaye mbeebaza nnyo ababaddewo mu kujja okusaba. Mukama abampeera omukisa neebaza nnyo. Abantu mwenna abambeereddewo mu kufiirwa neebaza nnyo bonna abazze ne bankyalira ne banneetikkira abannaye munjagadde Mukama abampeera omukisa abangabiridde abankubagiza mu ngeri ez'enjawulo bambi mwenna Katonda abaddizeewo abagaziiza ensawulo zammwe abansabiddeko ku bugumu kubanga bambi mbadde siri wa mulembe naye bambi mwebale nnyo abankubidde ku masimu ne mummumya abamu bankubiranga amasimu ssaawa 8 ogw'ekiro nga ndi maziga naye Katonda mulungi ate Katonda ayongera okubakozesa beebaza nnyo ate era mbasabira Mukama bambi abampeera ennyo omukisa n'ebigambo ebyo katukomawo Mukama abawo omukisa. Bannange kantiini bamikwano kantiini weeri twafumbye ekibumba ne chapati ne tufumba n'amandaazi. Muwagire kantiini bambi wadde muli batono musobolera ddala obira ne mubimalawo. Twongere wadde batusalidde ku nnyumba naye twongere kuzifuna nazo tulabe nga tusasula Mukama abawo omukisa. Amen.